tokubanga yano singa mukama singa sibadde mulokole musawe nandibadde njeri mu nsaasi okusinziira kye nabadde mpitamu wiiki ng'emu emabega nafuna obulumi gye saamanya gye bwava nafuna nga ekintu kyantula mu kifuba nanumizibwa nga simanyi oba kiki nengamba oba kusibaga te nengamba naye nzatakatandika katukola ebbanga lye mmaze nga nkola mbadde sikifunanga naye ng'ekintu kinnuma wano mu kifuba ne mu mugongo wano wakulu mu kifuba nengula yokokumpayinikira nga manyi bya just bya mubiri bijja kukola ki bijja kgenda nengula nemmira nembeera nga nsigala nentambula nga ngenda nenkola nenkomawo ntwentyo nga sibya nnyo nali okutuusa ku friday nempulira nga kiganye nengenda mu ddwaliro erubaga okutuuka ku dokita nemugamba dokita nina ekinnuma naye nange sikola ki sikimanyi okugjako okuwulira nti muno ninamu amugwa mu bulago naye ekindi mu kifuba sikimanyi era kyekindeese wano njagala nkimanye dokita nangamba olina abaana bameka nemugamba wali wekebeza kakawuka akasirimu onze ndudde nakoma okwekebeza ndowooza kati omwana wange nga nakamuza katawezeza emyaka mukaaga enakoma okwekebeza dokita nangamba kati no okukolako ogenda kusooka tujjako omusaayi gwako tulabe oba omusaayi gwo mulungi oba mubi onze mulinnyo erya yesu nsazamu okubanga mubi konze sirina buzibu tugende munkebere banzijako omusaayi ne bankebera akawuka nebaza mukama nti omusaayi gwazze mulamu nenyenda banzijako omusaayi omulala nga bakebera kiki oba infectioni oba kiki musaayi negukomawo nembizayo wa dokita nemubuuza dokita liki ebivudde musaayi anange bwenaaba nkaaba masiga gajja kuba gasanyusiga nako ate enaku nakakaaba bulungi naye kati mpulira nga ndi bulungi nga namasiga gasanyu nemubuuza dokita kiki dokita nangamba temuliimu kivudde musaayi sirina kyendaba naye genda kuwandiikira amadagala gano ogende ogamire ojja kukomawo enaku z'omwezi nga kumi temutukebere kozi oba dokita mpisaako mu x-ray omusikaninge munda muno mulabe kiti ekintuddemu naye nga mpulira obuzito nga bwamaani oyaa genda konze mukama nzikiriza gwe gwomanyi kiti ekintudde mu kifuba ono naye mwana wa muntu nga nze naye gwe asinga okumanya nenkomawo nenzija nasanga gya mu muntu olanatuukawo saawa gapiri ez'ekiro nenzija wano ku lwokutaano wabeerawo ekyoto mbeebaza abasumba bannange mwebale olwo okusabwa kw'amaanyi ge mwateeka wano ku lwokutaano nenyingira mu geeti awo nasisinkanawo sista monica nemugamba sista mpulira obulungi mpulira nva mu ddwaliro omulungi mpulira nzizibwa nnyo o sista nkuwa akateepe konze mba nentulawo nentulawo ku geeti nenkutamya bwenti nakuta mu kabwe nti nenengera mvangirisi nemukowolako kuti najja nemugamba nkwate akuwala nsabirako naye mpulira akolaki nensiba nnyo musajja katonda nansabira nensaba makago nensukukawo nankomawo nensira nkusaba ngekubeera mukusaba nenka n'obujulizi nampulira nga kwesula bwekyo omukono kulira sikyali nnyo nga luli wenzigiramu eti nakulira si nnyo tetumaliriza nekugenda naye nga tetunagenda awo nava mu kisuba kya sista wange naalongo mukama akuba omukisa mukwano nekaba amasiga obuddenebuke naalongo najja okundabako ambuuza mukwano wazijota konze naalo nekisa kya katonda njakuba bulungi naye mpulira nga obulumi buki kyalumizibwa ko naalongo ankukulira ejjembe katwekanike konze sirina buzibu naalongo twekanike ebina engombalafika
Jonah's disobedience. Hallelujah. Jonah's disobedience. Hallelujah. We want to learn about Jonah. Read for us the book of Jonah. Chapter 1. Not as we wish, but the glory of the Lord to be revealed. Hallelujah. And be blessed as we're teaching you. Jonah Soka, chapter 1. Ono yariyona. Jonah chapter 1. Kona kumuna mugambe ono yariyona. Shut your friend and say, this was Jonah. Katuna namwe siga. And God trusted him. Katuna namutuma. And God sent him. Jonah na ajebera mukama. And Jonah rebelled unto the Lord. Hallelujah. Amen. Bantu wanji mukama abesiga. Many people the Lord has entrusted. Many people the Lord has called them, but they've rebelled. Because what the Lord sent them to do, they dislike it. So read for us. Nga kyogera nti goloko kogende Nineve ekibuga ekyo ekinene okirangirire kubanga obubi bwabwe bulinnye okutuusa mu maaso gange. Haleluya. Amen. Tekisomoka nga Katonda teyatutuma wano yatutuma wano nga tewali ensonga. It is impossible if the Lord sent us in this place. Bwegenda okubuulira enjiri e Roma abalokoka baba baki balo. If you go to Rome to preach the gospel, people who accept Christ will come from Rome. In imperative for what watch. In imperative where we came, to wait to all of Duach, mention them. What is surrounding us? You can accomplish it to a man, you could wait to all of Duach. In a more time, let me get a time not a sang a bala of our witches. Kubida Katunda from Mongaliza. Evida Lavici. Wanji. When we manage the city of Love Charlotte, you know, we are Gambia, Amasabo. Hallelujah. Amen. Evidala. Njaga. Mini. Katinyonga wa mubi yonge de musubile. Avali no kukera mochifochino. Okubera. Ngavava mubi intuwe vyo. Now expecting people to come from such places. Yerete mubi sali na mochi. Always don't judge. Kwa mwuri de njini baro kukaba vawa. Wanji. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. You shouldn't. And Jonah rebelled unto the Lord. Maybe you and I, the Lord is calling you. There's a reason why the Lord called you. God.
Awo Yona n'agolokoka n'addukira e Talusiisi okuva mu maaso ga Mukama. N'aserengeta e Yopa, n'alaba eyo ekyombo ekigenda e Talusiisi. Awo n'abawa empooza yaakyo n'asaaba Roomu n'agenda nabo e Talusiisi. Ave mu maaso ga Mukama. Owulidde bulungi? Yona yalina sente ze ezisasula eryato. He had his money. Nga naawe w'olina sente zo ezirinnya emmotoka. Nga naawe w'olina sente zo. Just as you have your honor to run away from the presence of you God. Are you having a man and it is hindering you to serve the Lord? Naku zino muulina n'embaga ezikolebwa mu ngeri gye zikolebwa mu mwazi wulidde olina ssente kyekigaana okulira embaga mu mwezi nebweba yona n'asasula eryato. And Jonah paid. You know, Naganti, ah! Then Mukama, Yamamba, Syria, God. What the Lord is telling me, I hate it. But in Mukama, Naman, Nevinza, was Siva Gendam. I hear the Lord is sending me to Nev, but I hate those people. Hallelujah. Amen. But in Mukama, Namba, Mulid, Engine, Zemeviava, Diva. The Lord is telling me to preach the gospel, but it's unbelievable. The Lord is telling me to join present worship team. It's for those people who are not having time. Hey, the Lord is telling me to leave this scene, but it's like unto those people who don't have money. Unto me, what is the Lord? Ran away from the presence of the Lord. Gamba Jonah's disobedience. Okujema kwa Yona. Just look unto the grace of the Lord. Katonda buli omu kufe yamuwayo ka chance. Everybody of us, the Lord gave you. Ngatonna fanga tonna zikirira. Yesu tali dange njiri tena bulirwa kubulimu. Jesus will never come back until the gospel reaches the ends of the earth. But the Lord doesn't want to condemn us. God wants us to repent. God wants us to change. But we may live. Ate mukama manya tudde kisana okusaasira era njja bagamba obasonyiwe obasaasire. Because I know God is gracious and compassionate. When I go there and inform them, they will change. Niwulire ekikeera mu kuyona amaze n'okusasula ssente ze yetulidde mu lyato agenze mukama gy'atamugambye. But listen to what happened to Jonah in the journey. Tegoso. Naye mukama n'asindika empewo nnyingi mu nnyanja. Omuyaga mungi ne guba ku nnyanja ekyombo ne kyagala okumenyeka. Wulira. Naye Mukama n'asindika omuyaga mungi. And the Lord sent great wind. Tugenda okulwa omuntu. Omuyaga, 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 ekyatulumya, kikyatulumya, omuyaga. You hear somebody saying storm. Wasiyo omuyaga Mukama gwasindika. There is a storm that the Lord sent. Gamba nakyo kibikulidde olwaleero. It is revealed unto me. Wasiyo omuyaga. That the Lord sends. Because what you're doing is not what the Lord told you to do. What you're trying to struggle with is not what the Lord told you to do. That is wrong with the storm. I'm even struggling. The man told me he loves me. Now yes, hey. But when you began your love with that man, God was there. Hallelujah. Amen. Most people, God sent unto them messengers. Hallelujah. Amen. So that storm is having a reason. Now listen. Naba bavuga nebatia nebatia nebakabirira kumuntu Katonda we nebasula mu nyanja ebintu byebali ebintu ebyali mu kyombo bakiwewule.
naye Yona yali asse mu kisenge ky'omukyombo ng'agalamidde yeebasa otulo awo omugoba w'ekyombo n'ajja gy'ali n'amugamba nti obadde otya ggwe omwebasi. Haleluya. Birina fulo nabyo biringa bulazi basirika bandole waliyo waggulu waliyo wansi. Yona ne yeekwekawa wansi ngalaba bano basaba buli muntu asaba katonda we. Naye ye yategedde kye yakoze Mukama. Ekyombo kyongera kugira kiti wakati mu nnyanja mwepiiridde. And Jonah knew that. Hallelujah. It was meant to be joking. He was meant to be joking. He was meant to be joking. He was meant to be joking. Hallelujah. Awo omugoba w'ekyombo n'ajja gy'ali olw'omukaaga n'amugamba nti obadde otya ggwe omwebasi golokoka osabe katonda wo era mpozzi katonda anaatujjukira tuleme okuzikirira. Ne boogera buli muntu ne muganda we nti jangu tukaabe jangu tukube akalulu tulyoke tutegeerwe gwe tulangibwa akabi kano okutubaako. Awo ne bakuba akalulu akalulu ne kagwa ku Yona. Okimanyi nti abantu abasabi okimanyi nti abantu abakaalirira Mukama nga weekakaatise mu kyombo kyabwe. And when you've entered the ship, basaba akalulu ne kakugwako. They pray and the Lord will ne bagamba kuno omuyaga gutukumalwa ono. And they will say this storm is harming us because of this person. Tulume ekyombo kyaffe. Out of our ship. Bali basabi. That prayer. Ne Yona yali musabi. And Jonah was also an intercessor. Hallelujah. Amen. Ne basaba. And they prayed. Naye kubanga Yona yajeemera Mukama. But because Jonah had rebelled, Katonda yalina okubaleka apa mugwemu. The Lord had to allow them to know that Jonah had a problem. Okimanyi nti buli kyogenda bw'oba wajeemera Mukama. Do you know that wherever you go when you rebelled the Lord, bagenda kugwamu bagambe Yona atutawanya ekyombo kitunyenya lwono. Hallelujah. Amen. Bakugwamu. They have to discover you. Wange lyato lya. Bwe buba buweereza nga buno buyinza okwagala okugwa. Kamba Yona. Yona. Aleluya. Amen. Awo ne bamugamba nti kale tubuulire gwe gwe tulangibwa akabi kano okutubaako. Omulimu ogwo mulimu ki? Era ovaawa. Ensi yammwe ensi ki? Ekikaakyo kikaaki? N'abagamba nti ndi mwe pulani yatya Mukama Katonda w'omuggulu eyakola ennyanja n'olukalu. Okimanyi nti bw'obanga tofubye ennyo mu Mukama ng'oli disobedient ng'oli mujeemu abantu batandika okubuuza ovaawa ekikaakyo kikaaki? Ye wafubutukawa. Where did you come from? Naye nga wano batandika muli mu kisa mulinnya lya Yesu nangirirage nga wano mwatandika nga muli bumu. Omuyaga bagubakuba ennyo nga baga nti otyo ovaawa eyo wavaayo pyani ebbaluwa y'erosi enjanga muntu yo ate bali be wasuula abasajja n'abakazi. Gamba Jonah's disobedience. Okuchema kwa Yona. Hallelujah. Amen. Awo abantu ne batya nnyo ne bamugamba nti kiki kino ky'okoze ggwe kubanga abantu baamanya nti adduse mu maaso ga Mukama kubanga yali ng'ababuulidde. Awo ne bamugamba nti tunaakukola tutya ennyanja etutereerere kubanga ennyanja yali ng'egenda yeeyongera okufuukuuka ennyo. N'abagamba nti munsitule munsuule mu nnyanja kale ennyanja yalibatereerera kubanga mmanyi nti omuyaga guno omungi gubakutta okubalanga nze. Naye abantu ne bavuga nnyo okuddayo okugoba ettale naye ne batayinza kubanga ennyanja yagenda yeeyongera bweyongeza okufuukuuka okubaziyiza. Kye baava bakaabirira Mukama ne boogera nti
tukwegayiridde ayi mukama tukwegayiridde tuleme okuzikirira ku lw'obulamu bw'omuntu ono so totusuulako totusaako musaayi ogutaliiko musango kubanga gwe ayi mukama gw'okoze ky'oyagala awo ne basitula yona ne bamusuula mu nnyanja awo omuyaga ogwali ku nnyanja ne gufa gamba awo ne basitula yona ne bamusuula muki kati wano omuntu akuyita kwefuulira banefuulidde ne basitula yona nga tebalina kyakola kuba bali wakati ne bamusuula muli ki gamba obujeemu busobola okutambuza n'abantu ne bakusuula wakati mu kiro ne bakusula wakati mu nzikiza ne bakusula wakati mu nnyanja ne baga nti woowe leka leka haleluya ono yakwasa abakazi mukaaga nga bonna abaleka bakaaba leka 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 genda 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 na muntu wo gamba yona ne bamusula ne bamusula mu nnyanja kino kigambo kya katonda si kyaffe. It is the word of God, it's not the Bible says everything that happens unto you, whether you're in this whether you're in jail, bino byenkola bino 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 mukama tebingamba kati what I'm doing the Lord never sent me this way. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Muno zalacha abantu amtu ekuba mangu kifuba bujukira nokati ha kino chali cha mubiri kino chali cha mubiri what's for the flesh mukama yangamba kirala nkola kirala the Lord told me to do something different I'm doing something else nge sente zikufako day and night when you're losing money. Nihinga wali wolu nakukatonda rayogera nao. But when there is a day that the Lord spoke unto you. Kachali chintu chitona nyo kusobola kukola. It was something small that you could do. Ne chikulema. Simple ne chikulema. The third totally to do it. Hallelujah. Amen. Gamba yona. Yona. Gamba wali lomu kama agenda fetu wechisa. But today the Lord is going to give us the grace. Nange mukama anampe chisa mlinyali ya Yesu. The Lord is going to give you the grace. Hallelujah. Amen. Nange, nange ninga tuweleze ekigambo ky'obuvo obwedda enjiri egambye ekyo obujeemu bwa yona ayi mukama ffe tuwe ekisa katonda wa isirayiri tuwe ekisa munange no naawe saba mukama akuwe ekisa mukama abaddu bo bawe ekisa abazaana bo bawe ekisa abaana baabwe bawe ekisa amaka gaffe gawe ekisa mukama ffe tuwulirenga eddoboozi mukama ffe tugonderenga ekigambo kyo mukama ffe twekumenga amateeka ago tuleme okuba bajeemu nga yona tuleme okukwekerera mu kyennyanja mukama waleme okunawo ekyennyanja kyonna ekitumira mukama obanga kibaddewo olwaleero tusumululwa mu linnya lya yesu obanga kibaddewo olwaleero twesumululayo mu linnya lya yesu ayi mukama ekyennyanja ffe kitusesebe mu linnya lya yesu na buli bujeemu bwonna obuli mu mulembe guno mukama leka ekyennyanja ekyamira omulembe guno kikusese leka ekyennyanja ekyamira ekkanisa z'omulembe guno kizeleka ekyennyanja ekyamira abaweereza abo kibaseseleka ekyennyanja ekyamira abantu bo kibasese balyoke batemu bakole omulimo gw'omukama balyoke batemu bakole ekituufu kyewabayitira tukuweerezenga bw'oyagala tukuweereze tulyoke tugendenga amawanga gokka gy'oyagala tulyoke tubuulirenga enjiri gy'oyagala tukuweereze
want us to be. Tulyoke twambale nga byoyagala twambale. But we may be dressed the way you want us to be. Tulyoke tukolenga emirimu gyoyagala tukolenga. But we may do the work that you want us to do. Tulyoke tuweerezenga nga bw'oyagala. But we may minister the way you want us to minister. Tuweerere buli kyennyanja ffe kitusesebe Mukama. Let every fish vomit. Buli kyennyanja kisesema sente zaffe Mukama. Let it vomit our money. Buli kyennyanja kisesema amagezi gaffe. Let it vomit our knowledge. Kisesema makaga ffe Mukama. Let it vomit our family. Kisesema abaana baffe Mukama. Let it vomit our children. Kisesema omufumbo gw'abantu Mukama. Let it vomit the marriage of people. Leka buli kyennyanja ekyamira abantu bona abazaana bo. Let every fish that saw the Jesus. Kisesema olwaleero ayi. Let it vomit us in Jesus' name. Tunagondanga ne tukola ekyo ky'oyagala tukole. We shall obey and do the work. Ayi Katonda wa Isirayiri. O God of Israel. Tetusobola kusaba n'otatuwa. We can't pray. Bulijjo bwe tusaba era Mukama okola. Whenever we pray, you ask. Bulijjo tulaba wekkuba epya Mukama nga tusabye. Whenever we pray, we see new roots. Leka wabeewo ekigambo ekijja nga kiva gy'oli Mukama. Let there be a new word that comes from you. Leka na ekkanisa eno ayi Kabaka wa Bakabaka. Let this church of God. Ekola ebyo byokka bye wagitumira okola. That it may do whatever you send us to do. Eweereze ebyo byokka bye wagitumira okuweereza. That it may minister what you send us to do. Egase yonna gye wagitumira okugasa. That it may be useful wherever you wanted us to be. Erinnya lyo lye liba nkukume bw'ekitiibwa. And may your name be glorified. Kubanga bwe tusaba owulira. Thank you Lord because whenever we pray. Weebale Mukama kubanga ffe bulijjo bwe tusaba owulira. We thank you because whenever we pray. Emirimu gyaffe giraba omukisa ayi Kabaka wa Bakabaka. Tweyongerengako kubanga tukoze ekigambo kyo. Tukomengawo n'okusanyuka Mukama. Abantu bona abazaana bo bakomengawo n'obujulizi Mukama. Bakomengawo nga basanyuka ayi Katonda waffe. Ennyumba eno ebengamu okuwona okuva gy'oli. Ennyumba eno ebengako ekisa eky'enjawulo Mukama. Kubanga tuli baana abagondera ekigambo kyo. Erinnya lyo liweebwenga ekitiibwa mu maka gaffe. Ekitiibwa buli gye tuliraga Mukama. Abantu bano buli gye baliraga ekitiibwa kyo kirabisibwe Mukama. Mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Haleluya. If you are out there and you have never given your life to Christ Jesus, we are calling you out today. Back to Jesus Christ. Kale damu wamu nange ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu. Kwata mu kifuba kyawo. Bw'obanga ddala owulidde ebigambo bino, Bayibuli egenda nti omuntu akkiriza na mutima gwe n'ayatula na kamwa ke. Gamba nti ayi Kristo Yesu, nzikiriza n'omutima gwange era njatula na kamwa kange leero nti Kristo Yesu ndokose. Era sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogateeke mu kitabo eky'obulamu. Kristo lw'olikomawo okutwala ababo nange onsange nga nsaanidde era njatula nti ndokose. Amiina. Omuntu bw'atyo bw'alokoka. Yonna gy'oli tetumanyiiyo ne Mukama amanyiiyo. Noonya ekkanisa ey'abalokole. Olokoleddwa era gwe bayita omulokole. Kye kituyisa abalokole. Noonya abooluganda we bali. Oba tukubira essimu eyeri mu kuyita ku screen tukuyambeko. Joining abooluganda bakuyigirize Bayibuli, bakuyigirize Katonda akolera mu kigambo kye tewali kirala. Oyige ekigambo kya Katonda. Otandiko claiming ebisuubizo biri bye tuzze tubayigiriza. Nga naawe ogamba Mukama yasuubiza kino era alikikuwa. Kubanga olufuuse omwana wa Katonda. Mukama abawe nnyo omukisa.